Hi, welcome my friends, welcome my beautiful people, welcome, welcome. Guess what? Leo nimekuja na hiyo. Naona hiyo. Naitwa nini hiyo? What's that? If someone can come out and guess. Welcome to my YouTube channel. As usual, I've come up with Rice second part. Inaitwa part ya yoko vili. Sijui Kiswahili. Najua Kiswahili hiyo ya hii ya kuuliza. Wanipe chakula, nipatie chakula hapo bwana. Lakini sijui kile kenyewe kiale kia Mombasa, kia Tanzania, kukuku mbali mbali. Sasa, leo hivo, nimekuja na second part of hiyo ni rice. Unajua, leo tutasikilizana kwa lugha kama tatu. English, Swahili, na Kiganda hivo. Leo, nimeambia. Wacha tuanze. Nilikuwa naona mtu pale huko. Lakini wacha nianze hapo. Wabibi. Nyinyi wote mko wapi? Mkuje, njoo. Na wabwana, men and ladies, come on. We are looking for the joy of the bedroom. Isanyuliechi saying. Yes. That juicy part of it. Yes, we don't want someone to be in the bedroom and you get the you let the mama kwano vanga balungi anti bigambo bya kisenge kakati yige tulye no farm tugenda kutandika olwalero tujja kuongereza kukali olwayo nagambe ngenda koze senimi satu oluswahili siri mulungi nyo naye nja kugezaako tujja kuba tugattako wali banange temwerabira okugenda ku my YouTube channel mututekereke ekigalo nga bulijjo mutukonere kade mutukwatireko kabeerenga nga kakugamba era n'okusubscribinga abalungi kansoke mbabuulireko bagamba ekyagaza omubi omulungi alwawo okukitegeera ekyagaza omumpi omuwanvu alwawo okutegeera ekyagaza akati omunene kwegamba buli omu ayina Katonda kye yamuteekako naye mu kyonna fa abakazi Katonda yatuwa kye bayita emana manuliba amazima genyini kambabuji olita kulye ekinusu nti waliye eddogo waliye ekikwata omusajja okusinga gwe wennyini gwe wano we wakufuula we wajjayo obulungi bwo wano we wakuwa emmotoka wano si feesi tebabalya nusu tebabalya ekituufu twefeeko teri mukazi mukalu mukimanyi n'abakazi mumanyi n'okwerimba oba tumanyi okwerimba nti bankuba nnyo empiso mbadde nnyo kasito kiyingiza mu bwongo bwono it is psychological gwe kasito ogenda ne weegatta mu kikolwa eky'omukwano ng'obadde okiwulira nti oba wayombye n'omwami w'oba n'omuwagalwawo n'onyiiga n'okiteeka ku mutima amazzi tegagenda kujja weewaawo bino ebya family planning kituufu bitukosa naye ate bwe tubeera nga twefuddeko tugenda kweddaabulula otandika okuyiwanga wallahi.